Saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi okubiri akinoganyiza nti obwaka bakabwe sibwa kuseseetuka n'akamu okuva ku miramwe egyakkaanyizibwako ne gavumenti ya wakati nga bazzaawo obwakabaka bwa Buganda omuli okuddiza Buganda ettaka lyayo enfuga eya federo ebizimbe n'ebirala. Empalaba mutaddibwamu asinzidde mu lubiri lwe enkoni mu Buddu mu kujjukira bwe giweze emyaka 28 ng'atudde ku namulondo ya bajjajjaabe n'ategeeza nti kati emyaka giweze 28 nga Buganda eri mu kuteeyisa ne gavumenti ku nsonga zino era babadde balina essuubi nti zijja kugwa n'ekyannaku nti zikyalemedde mu ddiiro. Namunswa era akaliba ke nga katandikibwako taba alabudde abagezaako okujja Buganda ku mulamwa ng'ebanja ebintu byayo naddala ettaka baagambye nti bano nno bagendera kunafuya Bwakabaka. Fenna tujjukira nti okusalawo okuzzaawo Obwakabaka mu 1993 twayita mu mitendera egiwerako omwali okwenyigira obutereevu mu kujjawo obwannakyemalira n'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana ebintu Buganda ebyagiggibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiri za bassekabaka baffe abaagenda. Bino n'ebirala bye tuyita ebyaffe ate nga kituufu ddala bye byaffe. Tewali kkubo ddala lyonna lye tukutte okujjako okuteesa n'okujjukiza abakulembeze baffe ku nsonga ze twakkaanyaako n'endala ezikwata ku ddembe ly'obuntu obukulembeze obw'amazima n'enkulaakulana ya Buganda ne Uganda okutwalira awamu. Kati emyaka giweza 28 nga tuli ku nsonga zino era nga tumanyi nti zijja kugwa mu bukakkamu n'omukwano, twebaza abantu bonna abatukwatiddeko nga tunoonya amazima mu nsonga zino era tubakubiriza obutakoowa okutuusa nga tutuuse ku mazima n'obwenkanya mu Uganda eyawo. Tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga ebyaffe. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala. Buganda teyagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti evaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino: lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tiryogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda Obwakabaka bwa Buganda bwe
tuline bintu byagwo ebitasana kuteekebwako bukwakkulizo. Bwati omuteregga Nantale Nyakate baasiimye abantu bonna bawagidde Obwakabaka mu kiseera kino nga Buganda tesolooza musolo ssaako abagikwatiddeko mu kuvumirira obukulembeze obutagoberera mateeka. Tusiima nnyo mwenna abakoze wannakyewa okuyimirizaawo Obwakabaka naddala mu mbeera gye tulimu ey'obutasolooza musolo ate nga ebyandifuddemu ensimbi okuyimirizaawo emirimu gyaffe tebinnatuddizibwa. Twebaza bannaffe abali mu masaza ga Kabaka mu nsi ez'enjawulo olw'obuwagizi obutali bumu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twongera okwebaza abantu ssekinnoomu n'ebitongole eby'enjawulo ebitukwatiddeko mu kulwanyisa obwavu, endwadde naddala siriimu, fistula n'endala. Twebaza n'abatwegasseeko okuvumirira obukulembeze obutagoberera amazima n'amateeka. Tukubiriza nnyo abazadde okugunjula obulungi abaana okubasomesa basobole okuvuganya obulungi mu nsi yaffe ennungi. Tuvumiridde nnyo obutabanguko mu maka awamu n'okusasula abaana abawala mu ngeri ez'enjawulo. Tusiimye ntakeera omulimu omunene ennyo ogukoleddwa abavubuka mu kulwanirira n'okuyimirizaawo Obwakabaka. Tuwongere okukuuma ennono n'olulimi Oluganda nga tulusomesa abaana n'empisa zaffe. Bwati era akaliba kenga katandikibwako tabaasaasidde nnyo abantu abakoseddwa ekirwadde ki COVID-19 n'asaba gavumenti okwongera ensimbi mu kunoonyereza ku ddagala erirwanyisa ekirwadde kino kattira. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga aloopedde Ssekesa nti bazze bategeeza gavumenti ewakati ensonga ezivaako entalo ku ttaka era n'asaba gavumenti zeebeetunulamu. Bwati era n'asaba ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okugoberera ensonga eyo nga bajjukira nti ettaka lino lirina ennono yaalyo. We tutuukidde mu kujaguza amatikkira omwaka guno nga waliwo bingi ebyogerwa ku ttaka lya Mmayiro, tuzze tuddiŋŋana ensonga musanvu ezimu omutaka namu amaazi koonyeeko era tusaba ze ziba zitunulwamu. Ettaka liriko ennono ey'omuggundu era ekituleese wano kubanga Kabaka ye Ssaabataka era Kabaka yaakulira essiga eryabumbibwa abakulu b'obusolya abataka era wano bakiikiriddwa omukubiriza omutaka Namwamu Augustine Mutumba n'omutaka Kayira naye waali. Ettaka lya Mmayiro bwe liggibwawo erimu ku masiga amakulu eryabataka abakulu b'ebika eriggwera mu Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka lisobola okubetenteka bassebo ne bannyabo abakiika mu Paalamenti. Tuli beetegefu okutula na buli muntu yenna okumunnyonnyola ensonga z'ettaka n'ensonga z'ettaka lya Mmayiro kubanga bwe tuwuliziganya bingi bisobola okumulungulwa. Omukubiriza olukiiko lw'abataka bajjajja bakulu b'obusolya omutaka Namwamu Augustine Mutumba aloopedde beene nti abataka beeraliikirivu nnyo olw'ebintu ebitali bituufu ebiriwo ku ttaka era n'akoola bajjajja okujja bataase Buganda. Ssaabataka, abataka tusabira ettaka erikusadde ku bunkenke likwatibwe bulungi okuggyawo obutali bwenkanya obweyolekedde mu nzirukanya y'ettaka. Nsaba Lugaba eyatugerekera ettaka atuwulire. Nkowoola abazadde ba Buganda bajjajjaffe bannannyini ettaka lya Buganda abaatukulembera era abaasimbibwa emituba ku ttaka lino bazuukuke gye beebaka batukwatireko kubanga embeera weetuuse. Nkoola Gunju e Bukalango Busiro, nkoola Muyige e Bulere Kyaggwe, Nakigoye e Kyasa mu Buddu,
mutasingwa ekigwa mu busujju mutesasira butambala kanko wole namuguzi erwadda kyaddondo n'abalala besimenye abagalamidde ku ttaka lino tussa ekitiibwa mu bazadde baffaabo era tumanyi nti bwe baffa basigala batulwanirira okubeera obulungi n'olwekyo mbakowodde era nkakasa bampulira. Omulabirizi wa West Buganda kitaffe mukatonda Henry Katumba Tamalenga yakulembeddemu okusaba kuno yeebaziza nnyo omutonzi olw'okukuuma Ssemunywa era n'asaba Katonda akuume ebika obutaka n'okugonjola ensonga z'ettaka eziri mu kiseera kino. Weebaze Mukama gw'abedde Ssaabasajja Kabaka okulamula Obuganda emyaka 28 gwamukuumyenga mulamu tusaba omwongere obulamu obulungi omutebusenga enkwe n'emitego gya sitaani era n'ababi bonna. Ayi Katonda ebika byaffe obuwangwa n'ennono zaffe kabikugulumizenga bulijjo okuuma obutaka bwaffe n'ettaka lyaffe ensonga ez'ettaka ozitugonjolere. Ayi Katonda owenga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri omukisa gwo. Ssaabasajja olw'okusoma ekigambo kya Katonda kyava atukubiriza entakera okukola ennyo era obuwangwa n'ennono zaffe Abaganda zituyigiriza okuba abakozi era abanyiikivu so si abagayaavu. Kino kyeyolekera bulungi nnyo mu bika byaffe buli kika kirina omulimu omutongole mu lubiri. Abadde ssentebe w'olukiiko oluteeseteese olw'omukolo guno era omumyuka w'okubiri owa Katikkiro wa Buganda aloopedde Namunswa nti obumu bweyongedde nnyo mu Buganda naye ekirwadde ki COVID-19 kikosezza nnyo enteekateeka za Buganda eziwerako. Omukolo guno gutambulidde ku mulamwa ogugamba nti obuwangwa n'ennono y'entabiro y'enkulaakulana gwetabiddwako Maama Nnaabagereka Sylvia Nagginda. Katikkiro wa Buganda yawummula oweekitiibwa Mulwanyi Mulisse Mwogerere yali omumyuka w'omukulembeze gw'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi, Omulangira David Kintu Wasajja n'abakulu abalala bangi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okuyambako omuntu omulala okuzza omusango nga yeeyambisa ekyuma kikalimagezi nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Era singa omuntu yenna atataaganya ekyuma kikalimagezi ng'ayambibwako omuntu omulala ne bakozesa embeera eyo ne bazza omusango, omuntu yenna abeera asingisibwa okutataaganya ekyuma kikalimagezi asobola okusibwa emyaka egitakka wansi wa myaka 10 oba okuliwa miliyoni 2.7. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku lukalu lwa Afrika ekya CAF kirangiridde nti obululu obw'ebibinja obw'empaka za Africa Cup of Nations 2021 bugenda kukwatibwa nga 17 omwezi ogujja ogw'omunaana. Obululu buno bwakwatirwa mu kibuga Yaounde ekya Cameroon era empaka zino zigenda kuba za mulundi gwa 3 nga zitegekebwa. Mpaka zino zaali zaakuba omwaka guno kyokka olwa COVID-19 zaayongezebwayo okutuuka mu 2022 zaakutandika mu mwezi ogwa Gatonnya ng'ennaku z'omwezi 9. Ensi 24 zaakakasibwa dda okuzannya empaka zino kwe kuli Algeria yawangula empaka ezaasembayo mu 2019 ezaali e Misiri wabula Uganda teyayita mu kuluno oluvannyuma lw'okukiika mu mpaka ezo emirundi ebiri egyali egy'omuddiriŋŋanwa mu 2017 ne 2019. Banaffe agessaawa zino nga maliriza mu bufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri akinoganyizza nti obwakabaka bwe si bwakuseeseetukana akamu kokka okuva ku miramwa egyakkaanyizibwako ne gavumenti ya wakati nga bazzaawo obwakabaka buno omuli okuddiza Buganda ettaka lyayo, enfuga eya federo, ebizimbe n'ebirala ebyaffe. Banaffe ge mawulire agessaawa zino tuziganye ku ssaawa emu y'akawungeezi ne ssaawa 3 ez'ekiro. Mugira mbaayo.